Jehovude kwa minisa webi ukweli ndaji muwezi ya wandi kilichitongo lechikule mbele chivuga Kampala balua ngebala giloku jaste jisa boda boda zonazi ilanyi office za government nechigendo lechukunye zebi ukweli nda stage zogiru wako mamuri yoku lugudo lugenda kuparlamenti Apollo Kagwalodi ewali office ya minisa webi nsimbi na ilavenu nendala wabula bino vikude matuga abagoba boda boda abakulira ku stage zino nebakomba kweli manti mpawa agenda kubajayo kubanga na wabani unye chakulia ya agenda kubawa wakotu sanga hiyo njini ya kie anyenyole saga la ndeke mulimu kwe mkola ya mfuna mwe chokuli sabana bando mevichara wani bansindi kegenda kubwa tutuseko kungudo kuli wa parlamentary avenue tusanze ngemini mjiawe bajikolira kubunkenke ni babako bibatanya kuli mukudu kabudusi nyo tulabira wano tumaze kudu ko kujja wano ere singa bazikutte tuzisa ku police akita kwa siku ground na yogera nabantu baweza bwe bati basa minisa weli okwelinda bwabalwa nyiso munyi bwa mateka abavuzi ba boda boda sibali no kutandikira ko kubanga nabo bakera kunonya nsimbi iranga bayino vunanyizibwa 70% kubavuvuka ebigada tabaina milimu Baba je wanu abaze kunonya cha kulya na kubesa o family zabo. Bade benonyeza mwaka wumu. No bagama ngo bakobiyewu. Toina wo batande. Bagenda kukola batya. Cheji zigenda kujiwa batandikide kufi. Neti watu wadente kateka. Tuba jawana tuba twalawa. Mumbere eno abakulembeze ba boda boda abegatira mu kibiina ki new generation obuzibu batadde kubayita abakulembeze bibagamba nti bano bibakana luzala bo kuwabisa government obwo kubanga benonyeza ebyabwe. Yaleta akabili akali akaboda boda 2010 karimu kukozesa okusanya omulimu gwa boda boda era akabinja bakulembewa mwenye Frank omwogezi w'ekitongole kikesisi Simon Kasiate akakasiza nti kagwa keketonye mpawo omuvuzi wa boda boda gwe bagenda kuleka ku stage ezirambikiddwa okutandika ne baraza ya sabiti ejja twatandika n'ekikwekwete ekyo abantu bagobawo bakolera awala naye ate waliwo of course kampe zitali eziyitayita nti KCCA tuja mu stages za fe tetu atetulaga wawara wa kugenda tetu nonyeza wa kulaga awana kene tubuza fe nga KCCA fe tu aba wa stages ezo ze muliko ze mukanyira kwa mu mkuu wa boda boda we wa mu mkuu nyo atina fe ndu fe nanga bana igana tugwenyeza muna ye te kusaba kwela tugugwe mulimu wansi wenjuba okutaina mateka geko kubelera Simon era nyonyo dente kiragiro kya minister kijidde mukaseera nga KCCA bali mu nteekateeka zaabwe okuteekera teekera boda boda okusobola okulungamya omulimu guno obulungi nga tebayinza kuleka kibuga okukifuula akatale ka boda boda nga tebayina mateeka ge bagoberera Jacqueline Nantale BBS Telefina agesigika